Boda tutera, owa boda boda atera okuvuga n'owulira ng'awunya bubi, n'owa boda n'akuvuga n'owulira ng'ekiswa ekimuvaamu, toyagala ayogere. Ate boogera, bannange, nga wasanze owa boda boda akunyumiza emboozi ku boda nga tasirika. Bannange, mwogera oba musirikeeko olumu, si mwenna. Toyomba nga gwe tokikola. Kati bw'oba olinanye omuntu ayomba, omanya yakikola. Ababoda oluusi mutunyumiza emboozi nezitatukwatako. Omuntu nakunyumiza emboozi naye ngaoyagala osirike, ate nno ssebo wagira bwati ayagala omuddemu. Empewo ekuyita mu kamwa, olina ennaku etukutuuziza ku booda, kati owa booda akwogeza, tolina mboozi naye nebikusobera. Okitegeera, eh? Ate bwagira bamanyi okuwuba naye solo like avulugako ku booda, Solomon aleka avugako ku booda. Bamanyi n'owuuba emikono bwe bati nga bwakukwatako bwati bwakubakubako. Eh, ate kati nze waliwo n'abalina omuze, aleka okutunuza side mirrors neno gye zirina otunula, n'agitereza bwati akutunuulire. So buli mu buli ango gy'abagira bwati abalaba ggwe. Nama nagamba, anti oliko ebiiso, wakubye nno akasige oba osulawa, n'ogamba naye tuba tukyali awo. Waliwo waboda eyankubye akavulu mu luguudo ye na jam, of course atera okukwata nga mungi. Ye kyeyakoze n'avaako n'atandika okukona dance. Naye kakati ekyebuuza, liba ttamiiro? Soka ompe ku vidiyo eyo. Yabadde atamiddemu, yabadde just akooyeemu, yagadde ku entertaining abantu bali mu jam? Saakitegedde. Okitegeera? Kuba kati njala tutunulira ebintu nga bisatu. Ono aba kuba ng'anyweddemu, nga kwegamba akantu kamukubye bukubi, akakedde bukeezi ku makya yennyini gw'oyimiriza n'otuula ku booda ye n'akutwala. Okimanyi beba abatukuba ebigwo. Naye bwe liba nga ssanyu, waliwo omuntu omu ng'ennaku bwe muluma ennyo asanyuka, kwegamba abivaako n'agamba, "Banna, ensi yakufa yakuleka." Okitegeera? Ye n'akoona dance we. Naye no dance ono siwa ono dance si wa bulijjo, ono wakantu yakakedde bukeezi. Waliwo ekitali kituufu. Okitegeera? Ate bwe kiba nti nno yagadde ku entertaininga bantu era bali mu luguudo, that is okay. I would feel like it is okay because at the end of the day you need to create your own fun nga ggwe omuntu weeyagalire mu mbeera yo, oba nnungi oba mbi. At the end of the day kyekiriwo, kyekiriwo, tolina kyakikolera. Naye kano kalabika kabadde laba dance oyo, laba, laba nkadde kantu. Oluvaawo ng'oyimiriza owa boda ng'akutwala nakuba ebigwo. Era bw'oba tokubibwanko boda boda, gwayinza obutamanya bulumi. Nze yankuba, aye sigumussa ebiri, ne kaakati zikyankuba boda. Omuntu n'akubuuza, leka ddala nakola ki ku boda? Nkole ki? Oyagala nninnye ki? Kubanga era boda bwekuba era bakuteeka ku boda okutwala mu ddwaliro. Kati nkole ki? Tetulina kyakukola, munnange, tulina kulinnya zi boda boda.